tukwaniriza konate mu program ya fe omubokseye ya nokutengeja ku omukwano obo kwa love ngabuli jo program the vow ebawo buli lunakura Sunday sawa ziba 10 sawa zinazo nyine mama vibe mama love love mama mikolo mama mukwano mba nyingideo ninga msibye mutya muli mutya abalunji abalindira program eno program eri mo positive energy program eri mo mukwano program eyigirizo okweyagala kale kwegamba okola kyamanyi gwewena asinzide ku mutimbagano gwenjawulo ali ku Facebook aliku YouTube, aliku Instagram, aliku Twitter, oba X, mukwano kola chamanyi dala. Mukwano, nawe gwe, alimu dirolio. Oba aliku business yongo, aliku lutimbe gagade, otade wao TV yo, wasasu decoder yoyo, nayo na joko zisa. Mukwano nkweba za byansu. So, eranga nkwanirizako, mama vibe, nyingi deo, ntandi sebula mbala mba. Olunako lwalero, gawe nakugambye nti. Programu eno ebamu okuseyeya n'okutengeja kw'omukwano kati nno oli kwebuuza banange bani abalunako lwaleero betulese tewali balala okujjako omwana Christine oba tubayite ba C-squared kubanga omwana w'obuwala ya Christine agenda ba ayanjira omwana w'obulenzi Christopher kale kwegamba oli waddembo bayita C-squared byonna byonna ogenda ba obufuna bulambalamba naye nga bulijjo nsooka ne kutegeeza bannaffe abateekamu ensimbi tewali balala okujjako Joyce Tonko Textiles where quality matters wali ku Zai Plaza Kulum Street mukwano y'omukyala yeewaayo okufuba okulaba ng'akola ki nga nyambaza nga ndabisa bulungi mu bugomasa bulungi bwe buti oli mugole oli metron oba oli kigende wa Joyce Tonko Textiles amanyo blending abukala buli kagomasa akalina akola mix and match akola elegance Dubai akola elegance Turkey kale kwegamba kugenda waliyo wa Joyce Tonko Textiles where quality matters toja kubanga wejusa ate oluvanyuma ononya byantambula bisinga ononya woolinza kugenda owujjaliako naye nga tomanyiwo genda we kwate bannaffe aba Spies Tours and Travels abo batandikira ddala eno wansi ku mukolo gwo nga bakuwa emmotoka ez'omulembe z'oyinza okukozesa mukolo gwo z'oyinza otambuliramu ekitiibwa kyo ne kisooka kibula bisibwa azini mu mmotoka z'ogenda okukozesa oli mugole olinawo emmotoka gye weegomba okukozesa mukwano genda wali ku Spies Tours and Travels ate nga bongera okugamba nti basaza air ticketing bakufunira visa bakukolera ku passport bakulambuza Uganda yonna wamu n'ensi ezeetoolodde bakutwale Canada imagine omaze omukolo gwo oyagala gendako Canada mukwano genda wali ku Spies Tours and Travel ku Access Building Lubaga Road tewali balala Spies Tours and Travels be bakola ebyo ate banange banange kamekapu kaga kalungi kundabika y'omukyala ennungi nga mama vibe we mumulaba ku screen yo kamekapu kakubye genda wali ewa Priska makeup and hairdo ku Coach Tower agenda ba akuwa ebintu ebyomulembe akola makeup ate akola n'enviiri akolera ddala ku bantu bonna okutandikira ddala ku bagole mukwano tojja kubanga wejjusa wogende wa Priska makeup and hairdo byonna byonna bijja kuba bikolebwa bulungi nnyo ddala ate ab'ebifaananyi abalungi abakubira ekifaananyi kyo ku mikolo gy'egyenjawulo genda wali ku Premedia Weddings oba Premedia Studios entinda ku Mukisa Mall bajja kuba bafuba okulaba nga bafaananya bulungi omukolo gwo bagukwatira kale n'oba tonnabatuusa kukola mukolo oyagala photoshoot oyagala passport photos genda wali ku Spring Media Studios entinda ku Mukisa Mall ne anyway njogedde nnyo kati kankutwale ku mulamwa nagambye tuli mu kuseeyeya n'okutengeja kw'omukwano omwana Christine ne Christopher ngenda ba nsooka nkulage bavaawa byatandika batya ye obadde okimanyi nti bano besanga online awo wenyini tovaawo kankutwale mu mboozi yaabo ebyaddala Christopher yayingira obulamu bwa Christine kisaazisaazi ng'oluyimba bw'oluwulira
ababiri bano basinkana mu 2017 mu mwezi gwa December. Wano Christine yali mu senior 6 vacation era Christine agamba asoko okusisinkanira ddala omwami Christopher mu WhatsApp group emu bombi mwe bali. Kale kwegamba Christopher bwe yasulanga mwaka message Christine ye yasokanga okukomentinga ekyawaliriza Christopher okwagala okumanya omuntu ono yani ayanguyirwa okuddamu message ze. Anti jukira Christine yalina obudde bungi obubeera ku ssimu kuba yali mu vacation ye. Bambi Christopher kyatamanya tigwanoonyerezaako bijja kuwunzika lwe lubirizibwe. Sikuriseyo emboozi ya Christine ne Christopher yagwira ddala amakerenda. Wano nno obumeseji bwatandika okuyitingana mu inbox ya buli omu. Kwegamba enkolagana nekulira ddala wamaggwe buli omu n'atandika okumanya ebifa ku munne. Okugeza Christine yatandika okusunirako Christopher ebimu ku birooto bye ebimutiisa wamu n'ebimuzaamu amaanyi. Munnange nno gye byaggwira nga Christopher afuuse empagiruwa eri Christine kwe yesigama. Kyokka ate ye mwana mulenzi Christopher n'awangulwa olw'omutima gwa Christine ogwali kind ennyo. Era bino byonna byagendanga maaso nga bali ku ssimu kwe banyumiza. Okusinkana kwabwe okusookera ddala tukulaba mu 2018. Wano mwana muwala Christine teyalonzalonza kudda mabega kuba yali alabira ddala ng'alonze chapa mannyage olw'okuba olulenzi olugoggofu Christopher lwali luyimiridde ng'akasente weekali. Kale nga ne wooba ggwe tolina kiyinza kuganya omulenzi Christopher. Ne Christopher yazanya paati ye bulungi nnyo ekyavirako ne Christine okuva mu busiraamu olwo nno ng'ayitibwa Takia. Oluvannyuma n'alyoka atuuma Christine ng'obwedda bwe tumuyita. Era mu kaseera ako omukwano gwabwe gwakulira ddala era wano baatandika n'okweyimbira obuyimba nga buli omu bwali paradise ya munne. Bwe tunula ndaba nga mu maaso go mulimu omukwano gwange amazima ddala sirimba bwe nkutunuulira kye ndaba. Amazima ddala ndaba nga mu maaso go mulimu ebyange ndayira sirimba. In your eyes I see my paradise. Ebbanga nga litambuliridde omukwano gwabwe gwakulira ddala eby'ensusso baabo paka wasenga omukolo gw'okukyala ne gukolebwa mu bitiibwa ebiyitirivu. Era waayitawo akaseera katono ddala Christopher nga tasobola kubeerawo Christine waatali. Era wano Christopher we yasabira Christine amwanjuleko eri bazadde be. Era nga gwe guno omukolo ogw'olunaku olwaleero gwe tugenda okulaga nga gwali wali buwambo. N'ebyo mu byonna Christine ayongera okwebaza omwami we Christopher wadde nga ye amweyitira Chris nti yeebale kumulonda mu bangi n'amwagala era n'amutuusa ne ku kkula ly'omukolo guno ogw'ekitiibwa. Aunt Kati ayitibwa mukyala Kabali Ombward. Omukwano gunyuma naye enewe era ne Christine aweereza omwagalwa we akayimba kano. Abagenyi mulindwa nga batuuse basooka kuleeta kiggula luggi. Oluvannyuma nno n'abaana ab'ewaka abasawo ne balyoka babagema olwo nno ne bakkirizibwa okuyingira.
Ngabamaze okutuula ntende, abaana b'ewaka abasawo baakomawo ne babaaniriza mu butongole. Kale mubabuze ka abagenyi abo te muleka ekibuzo kyeradde. Tusanyisa okubala babasebo. Kale munnange. Eradde basebo. Eradde nnyo. Okuleka amakubo. Amakubo tugayiseemu motoka ze zibonyeebonye ffe tutudde nga tujja kulabako. Ali ati oli. Mukube mu ngalo bannange kyali mulungi. Banyabo. Mukulika amakubo. Taata. Musajja omutambuze. Wampa taata. Ezo ze njobo z'omumaka muno. Taata nsanyisa okubala baba n'abakonnola abaana. Batuwaludde paka bwe batukonnodde paka. Ate nga bw'obalaba bonna. Iye. Kutegeezezza baavudde mu nasale kati bonna baagenze mu ppiwa n'omwaka guno. Omwaka gwabwe ogwokubiri nanti COVID yatusomesa nasale emyaka esatu. Era abaana bobola bakubona tekuli kasobola kumira panado bbiri. Bamira panado emu emu kyewuunyisa. Amazima gali nti abaana abo obawulidde bakubuuzaako. Ye taata. Abantu abali obuuyi obwo mbakkiriza okugenda ebuziga. Naye tebagenza ne bakola ensobi. Badde ngamba bayite ku luno olwaguddewo olwagaddewo Republic nga bakucupa. Omu nga alina obulwadde bwatoka ttiimu. Era oyo ye tugenda mukolako. Omuwa olwendo lw'amazzi. Kati ate omulala taata. Musawo asooka amuteeka eccupa y'amazzi. Akakkane. Kale taata. Eccupa y'amazzi. Ago malongoose musige gali aga COVID ge batuga nti ate babagamye ate babagamye mwana wa tata mukubire. Birengale za amaanyi. Musawo Silivia ye. Omulwadde omulala. Ye. Aina obulwadde babuyita Christinomia. Jaji yange Dimitri Musimakula. Tumutute mu referral hospital. Ye. Gye batugambidde nti bagenda muwa eddagala nga baliyita takia kwini. Weewaawo. Ate wano nkimanyi bulungi nti Dr. Silivia alirina. Weewaawo taata. Sebyuma, ono talina kyagamba baana bange bawe entambula. Taata. Oluvannyuma n'abaana abalala ab'ewaka bajja ne batandika okubuuza ku bagenyi anti nga bw'omanyi nti mu nnyumba temuba kkubo. Kalooga. Eradde nyooga. Oli bulungi. Tuzze muko. Tahi yali ata. Tuzze munnange njagala kwebaza kuba ng'otwaniriza naye kakati bali abalaba n'aba batuvunaana nga gwe tutuvunaanye. Ojjukira lwe nasemba okulaba nga nagamba nja kutuuka saawa 8 zezu zenyininyini kirabeko nga teziweze. Are you married?
tusanyusa obbala ababa ssebo kale nnyo eradde bassebo eradde nnyo musibye mutyanno bassebo tuli bulungi mukulika amakubo amakubo tugayise mwebale kujja tuzze tusanyusa obbala ababa nnyabo eradde bannyabo musibye mutyanno bannyabo mukulika amakubo sajja wakabaka ali atya baba Oshali mu program the VOW program ya Mikolo wana Kuspark TV wakaoka faba kuweleza ebirovelove ebiliko ebinyuma ebiyigiriza ngate buli mwana asobola tuwa nafunamu echo kuiga. Awo wenyini nyini njagala mkutuwa leko mubulango wabaka mabafe nenga sinabaku tuwa la nyongero kujukiza. Nti omukolo guno gwali buwambo omwana owobuwala Christine nga yanjula mukwano gwe Christopher essaawa yonna agenda okuzaalibwa naye nga ngawe mulabye emboozi yaabwe nti abaana bano bamiitinga mu WhatsApp group emu kati nyongera kugamba ki nga bulijjo wekugamba nti wherever you are mukwano fuba okulaba nga osanga omuntu amwesizako bulungi osoomusanga ku mitimbagano osoomusanga physically osoomusanga mmwe mwenne ababeereeyo mu mikolo egy'enjawulo mukwano omuntu kwaba kusabya akanamba please do oyinza obbosi bw'olubirizirwo oyinza obbosi bwa soulment naye kakutalako mukomulamu katono ddala tokwata ku remote yo